Breaking news, maulire agaka guwao omudusi wemisini. Rebecca Cheptegei afude encha yonakulole. Boyfriend we yamocha omuliro, almost omuliro. Ebitundu chinana kuchikumi omubiri gwe gona negutekiwa wakadyo. Elama gano mudusa amudua ilo wali mugwanga ya Kenya ngecha mazima. Yali almost magombe asimbe yo chitoki. Katino, onakula ilo maulire genaka funao amazo kubanga akuru. Kati boyfriend we omukulu aitibwa Dickson Ndiema. Ali mukubanga ayigibwa olw'ensonga nti bwe yategedde bino naye natandika okubanga asaka kola tronika nyuma nja kusaba video no soka ojipeka like soka subscribing akunyumize emboozi omudusi w'emisindo ono aze akiikira Uganda mu mpaka ez'enjawulo era nga Rebecca Cheptegei kuva mwaka gwa 2010 yatandika okubanga akiikira Uganda empaka nga IAAF Olympics eyakagwa naye nga wano mwaka guno gwennyini in fact abadde yakadda era bwe yakomawo n'abanga jokira baakomawo mukasirise juki atebaswa kubanga bawangula emidaali mingi wadde nga ye yafunayo omudaali oluvannyuma lw'okwata ekyokusatu mu mpaka eza meters mutwalo mulambiri abadde adduka ezo long runs oba ezo kilometers empanvu abadde mukugunya okuva wali mwaka gwa 2010 Rebecca Cheptegei asi akiikira Uganda mu bitundu nga yagendako e Rio de Janeiro anagendako mu mpaka Zaire Padova wali mwaka gwa 2022 eyo no yawangula ne gold medal era kitegeeza nti omukyalo ono amawulire gano bakadde be nga bogezaako kubanga balaba nabo babeera shocked enaku z'omwezi nga lumu a September oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti boyfriend we yali amutebereza okubeera omwenzi yasooka kubanga amuteekerako akaliro n'abanga yasaanawo kitegeeza nti February wa 1991 enaku z'omwezi nga 2 mpaka enaku z'omwezi nga 5 September olunaku olwaleero omukyalo ono gye myaka 3-7 gyokka gy'amaze ku nsi n'oluvannyuma n'afa kale amawulire si malungi nnyo wawulanga kiteeberezebwa nti boyfriend ono oluvannyuma lw'okumugambako anaddala ku bikolwa bye imbu yali ayenda wabula ye kiyakola yanyiga munyizi ng'afuna petro ng'amukumako era boyfriend mukanyolaganaako naye kennyini ebisago yabukawo nabyo era naye yatwalibwa kulimu ku ddwaliro wali mu ggwanga ly'e Kenya gye babadde bawangaalira mu katundu akaitibwa Trans Nzoia account ne basoka kubanga bajjanja wakati we yakitegedde nti omukyala afudde nasoka atekako kakola tondeka nyuma kati awo mukyala oyo amaze ebbanga era bebamu kubaddusi Uganda bebadde SVD call kuba nti mumpaka ezenjawulo abaddengawo ngabeera nga representing wabula bino byonna bize mu kaseera nga yakamala okubanga adduka mumpaka eza Olympics yakoledde ddala obulungi nnyo era bwatyo mukazi wattu atujja gamba kitalo nnyo nnyini ddala world champion Rebecca Cheptegei byebyo ebimufaako wabulanga nga tutunaba kubanga tweyongerayo njagala okubanga nkutegeeza nti bingi nnyo omukyalo ono byazze akolera naddala eggwanga lya Uganda kuva mwaka gwa 2010 era nga empaka nyingi nnyo ez'emisinde zazze yeetabamu era nga nja kugamba nti y'omu ku bakyala nti bwe babadde nga balayininga app nga bagenda kubanga badduka she's been one of those be balinamu essuubi nti bw'anaabeera misinde tomanya you never know something may happen naddala nga kiri positive mu mbeera ey'emisinde tujja kugamba ng'eggwanga lifiriddwa omuntu atazikawo lifiriddwa omuntu ow'amaanyi that consistency since 2010 my goodness tosobola kubanga ogamba nti mukyalo no abadde takoze akimala wabula nga abadde representing year in year out ndoze myaka omwaka gwokka gwa twali representing if I remember very well yali myaka gya covid wabula 2011 2012 2010 2013 2014 2015 2016 2017 ne 2019 wonna aze akiikira eggwanga lya Uganda anti n'okutuuka okutwala world champion wali mu Padova mu 2022 kibadde kirala nyo era nga omusajja ayitibwa Dickson Ndiema omuna Kenya yamugambye nedda ebya world champion tebigenda kukwatagana na love namutekera ku akadi wabula ndadi nga mufudde ku mukyalo oyo Rebecca Cheptegei maule ganaku era tujagamba mukama katonda amusase byonna ebyamusobaka okuva mwaka nakugambye 1991 February nga 2022 up to 2024 te nakusomezi nga 5 nokulayiro lyennyini amusawa nga eyiseemu ye ono asiza omuka ogusembayo kati nja kugendako ate emagere ewa principal Kyagulanyi agali edi mutu oli mutiitizi nnyo naawe olimba edi mutu wetu mutwale bamutendeke
Polisi mutuyambe mutendekedi mutwe. Emisinde je yatutte mu nsiko. Dawe edi mutwe was running. No asimalunji oleso nga digitalizibwa kubanga edi mutwe akali mukali mu nsubo oluvanyuma lw'okudduka emisinde mbu abaana be nale bali mukubanga bakuma bagamba omukulu ono asooka kutuna mukama we kubanga abamu batandise namuyita edi misinde wabulanga ebyo byonna bize mu kaseera nga edi mutwe yalabwako mu katambi akokolaba nga ekyamazima apirimbya emisinde alekawo a principal ba Kyagulanyi Center banano bavudde wala era nzomu kubalooza nti ayinza okuba nti omulimu gwe gukyaliwe waddenga bitandise okubanga bitambuzibwa mbu edi mutwe yandigobwa oba yanditekerwa ebbali ku security ya principal Kyagulanyi kati nja kubuuza abaana be nale bagamba edi mutwe tasobola kubanga kuma president njagala kubuuza wamagwanda ba edi mutwe aso kuma president kumisinde jojola ba pirimpya mbu naye kenyini yagambe kanso kenejo ate bine bisigadde ngenda kubanga ate mbirabo oluvanyuma nenga anze ndowoza njagala just open ndowoza yo omalo subscribing abana ba pepoa ate nabe nale bali mukwanga balwana bagamba edi mutwe yandibanga aga kunayo mukulembeze Robert Kyagulanyi Center mu Bobby Wine His Excellency kankome wano ate nkuwe embozi endala nyingi nyo mu video ezida kunenga ba Spurs Tours and Travel atobe nabira bagamba ati bajja kutubanga bakutwala e Canada akubei raise ekintu kimu kyo kola bakubireko tugenda kubanga bujuse era bano bakuguka ne bakakasibwa mu mbeera ez'okubanga basabaza abantu mu mbeera ez'enjawulo bino byonna babikola ate nga kye kintu kye basinga nga bakola kati for now kankumwana hands for life Huzu billahi mina shaitanu rajim bismillahi rahmanu rahim alhamdulillah rabbil alamin ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'eddua nkosa kyoto kino ekyoto kino kibakita gombolola lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabaani naye nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye ngasula mu kyoto kino naye nkusembera eddua naye nkugyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki naddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abali mu kufuna visa nantegeze abana adamu nkozi sankofu kuchoto kuno namala kusindika nkofu yo negende ebanja amabanja goba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazi wano haji miti ngamba nyimido lwalero ngukumasira abana adamu bompereze bwandi ko binabyo bompereza ngo liye Bulaaya mbikwata nembe zingane mwandi ka papra nembe sura munyanja nensaba Allah gwe nsinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo mununja amufuna sange ba ku namba 0752 98715 15 kati edi mutwe wabadoduka odawa kwa principle nga tumuvudde ko edi mutwe wadusola gawa enziruka edi mutwe je waduse oduke wekweke musiko edi mutwe watumaze mu amanyi wabadoduse kwekweka kati dikiteta mumu edi mutwe oli mutiti zinyona olimba Edi mutwe tumutwale bamutendeke. Polisi mutuyambe mutendeke edi mutwe. Emisinde je yatutte mu nsiko. Dawe edi mutwe was running. Namwe ka video mwakalabye. Nga edi mutwe ayingire nsiko.